ne Ugandan lifestyle ukola ne bivo organic eranga tuli wano ku cricket ovo wetu liku etaku za tetsi kuta tuli na baka iwo na muchizimbe ngalino mukuba kubalika sawa zino atikuba kufira wo bufizi nga yemutsiala kalo kasita yes uliotya sigamo gamanche wabale kulabe kabulunji ngeza ako buliwa kusango bela on point thank you kandi akunyiriza Savannah Boulevard olumune yambaza makeup is by I forgot the name. Akono kaba kalaga no lifestyle ku olise. Abantu bamwisiza oba mwera bidde oba musudde. Angera munyuga Laila, makeup by Laila. Hair by Fabs Hair for you. Or hair color check. Ba wedde yo. Yes. Tuba bazanyo mwena abalabisa kaloka sita obulungi. Kaloka sita. Tuli ku echa kuzala kya kirukuta. Nawe kya kya kuzala kirukutoba. Che chanzala. Mami wanga solo kunzita. Just kunyumira muziki nenga sibituvu. Bali bategeza. I don't know. Simanye mulunje Uganda. Nengo ali mulunje. Yes. Okay. Anyone want to appreciate Gravity Omutujo? Wanje? Ese gambo chimo kwe baza Gravity Omutujo ngakwe. So mumanyiko. Just me bazo kuba okuba nti akuba show. Okay. Mwaka ku mwaka. Okay. Netumwagira ate ayana kuna abantu anyway. Ne music nasigalanga mfulu mya mwana. Akabiyo kuba nti obera bwoto mwaka ku mwaka si changu. I give respect for that. Oye kaloka sita, bato bagamba respecting a Gravity Omutujo. Abayimbi bachali banje nyo mchizimbe.